Of 80 what? 89. So in this time we conquer Babylon. Sure. Banange neyanzi zanyo. Saba sajja kabaka awangare. Nenawa gereka gerekero Buganda bajaja basimye. Obukulu nabujide delamu bajaja. Obukulu nabujem bajaja. Nabadde wajjajja byuma. Wajjajja byuma. Musaba we yankwasiriza buli kimu. Nangamba ogenda kukolera abantu ba ghetto emirimu. Abantu ba ghetto nze ndi rastamani. Era si politician. Ama rastaman. Ja. Ebizibu byemwe ebya ghetto nzembi manyi kubeera akyaliyo mu ghetto sigenda kuvaayo njagala okuleeta enkulaakulana eri ba ghetto youth ne ba ghetto people abantu ba wansi
abavu abasemba yo buli town ebera ne ghetto tezili Kampala woka wabula okwetola Uganda yonna alemera uptown nga kila downtown wali yaba mu ghetto nene ghetto esana okubera mu bwongo obwo buli woba atuyagala nkulaakulana osolo kubanga oli mu ghetto mu bwongo enkulaakulana terina kala oba ya yero oba ya green oba ya kala ki development eriko ki kala ekyo kyenjagala muwulire nze mu Rastafari community nze nda kutuma togenda kutuma era mugenda kuba mukiraba twagala education ebere free mu ghetto twagala bursaries mu ghetto twagala abaana ba ghetto babe n'endaga muntu kubanga buli wote bya n'endaga muntu tosobola kutambulira ku program zaki za government government zibeera wano zigaba ebintu naye abaana ba ghetto tebabe n'endaga muntu endaga muntu yamanyi nyoto ino kufuna endaga muntu mu ghetto nawulidde ko nti waliwo abazimenyamu ne muziba era ngenda kugenda ngambe muzeyi kya kaba nawuliddeko abamenyamu endaga muntu mu ghetto LDU wanji LDU bebakinya ba youth mu ghetto kakati it is done kiweddewo tugenda kubeera n'enteekateeka ezisindika abawandiisi bendaga muntu mu ghetto tugenda kuzimbayo n'ebifo mu ghetto abaana bagende bewandiisi babeere n'endaga muntu kubanga ekkolo gye ziri nti tusobola kugendayo nange ghetto president sigirina yegwe president watalina ndaga muntu gabagaba twale nsi enkulaakulana mu ghetto kubanga rastaman amutebi nga babagambye enjawukana differences tezisobola kutwala nsi mu maaso bwe mbanga oyina enzikiriza gy'okkiririzaamu oyina ennono yo njagala kugamba kino nti enzikiriza tekugana kukwatagana munno bw'obeera ng'oli musiraamu osobola okubongako mukatuliki bw'obeera ng'oli muganda osobola okubongako mukyoli nze ndi ghetto president atagenda kwambala kala n'emu kubanga nfuga abantu bonna mu ghetto ab'enzikiriza ez'enjawulo ab'ebibiina eby'enjawulo nze bonna mbafuga mu ghetto sigenda kwambala kala n'emu nti ngenda kukyuka no era I will not shave down my locks sigenda kusalako miguwa gyange Rastafari ekintu ky'okusalako abarasta enviiri what a Babylon do to shave down a ras yes ekintu ky'okusalako enviiri kigenda kukoma meno time yange ya Rastafari guno omulundi gwa Rastafari mugambe kya Rastafari selasi ajo bajjajja basiimye bajjajja bategedde ekituufu tuddayo ku nnono tuddayo ku roots tuddayo ku ntandikwa okuzimba Rastafari mu Uganda nze ngenda kukola emirimu gy'abantu ba ghetto ngenda kuleeta enkulaakulana mu ghetto era mugenda kuba mukiraba ekiseera kibadde kiwanvu nga Rastaman tayogera it's been too long when Rastaman don't say nothing this is our time to take over ekituufu kyalabiddwa ekifaananyi ekituufu kyazze eri abantu temugenda kubuzaabuzibwa ono ghetto president buchamani a full general amanyi enjala mu ghetto amanyi omwana bwasulo wa wansi
nze family yange yonna yabarasi n'abaana bange kusomero basoma n'enviri zaabwe sisobola genda kusomero era ekigenda okuddako okubeerawo ge masomero okukkiriza omwana wa rasita asome n'enviri ze abantu bategeere nti naffe tuli bantu abarasi kubanga taata bwobeera n'enviri ewaka omwana taba na nviri tasobola faarayi enkyukakyuka egenda kubeerawo spiritual and physically mugenda kiraba enkyukakyuka eri spiritual yeriwa ye bukyamanyi okujja rastafari yenkyukakyuka eyo eri spiritual ye bukyamanyi okujja njagala okutuusa okweyanza kwonna eri abageto youth ne bageto people okumpa obwesigwa emyeyo kyammwe negitabamu kwebuusabuusa nze saakubiddwa kalulu seesimbyewo okitegedde it is not a fortune or a star or what no it is a power of the most high it's the power of the most high tugamba nti ja power loyal powers ze zifuga buli kimu kana akaseera kaffe bageto youth tweyogerere tonjoka olw'okubanga nze ndi mu rasta banange tonjoka olw'okubanga nze ndi mu rasta tonjoka olw'okubanga nze ndi mu rasta tulo rastafari jja abalandiza okwagala jja jja rastafari era bageto youth ngenda bawe enamba yange ey'essimu obusajja nga bukusazeeko ng'okuba bukubi ku namba ya geto pulezidenti okuba bukubi ku namba ya geto pulezidenti eri 0 7 4 8 7 24 gw'essimu yange nze ngibeerako njiddemu 772 43 84 ate nze sigenda kubeera nga pulezidenti Museveni ate olina okunoonya bukyamaanyi omunoonye wano straight okuba bukubi simu n'ogamba jjajja with a full army soldier I don't know wolano okuba bukubi simu n'ogamba jjajja anti mwana nawoomyana obusajja badde bukoze kiyogera nabo nze I can explain era mba nsobola okujja naye bakutadde mida nentuukawo batutadde ja rastafari wali manuelai selas ai ja rastafari blessed mama geto jangu enamba mujagala eri 0 7 7 2 43 84 geto zonna ngenda kuba nzitambula ngenda kusooka ntambule muzi geto zonna mbatuukeko munjozeeyoze mbatandike okubakolera emirimu njagala mumpe time ekitange nekinaba nakubeza wiiki nayoyinza okugamba mbaddeko emyaka gyona kubanga emirimu mbadde ngikola emirimu mbaddeyo nga ngikola wansi mu geto zelasi ajo mama geto mama rasta njagala abantu bano baweko owe obubakiri abantu butono nnyo omukulu kano kadikogota ajja ayogereko eri eggwanga zelasi ajo Ja mbebaza okubeera wano ku lunaku lwa 89th coronation ya Haile Selassie which is the main reason we are here and bino byonna byonna biriwo olwajja Rastafari atubeererawo mu mitima gyaffe gwe tutambula naye every day the way we live our lives family yaffe we aim for it to be an exemplary Rasta family
sisi na wana nebo mbulaba wana mbuwa jala angadafu change agalo gamba abantu beautiful time is everything and time will tell it all so luna lugendo jagala tulutambule wamu in peace harmony and unity kubanga abana wa ghetto they haven't had a voice for long but now is the right time they get it abali talented abaina skills ze mikono ba poets abana banja abaina art abaina ebirozo ebiri positive eliye gwanga lyabwe tugena kola wamu ne ghetto president special envoy to the president on ghetto matters nzenga mama ghetto Wendy HGwa Rock Yoza Yoza Jaja Atenga a president wa ghetto Ras Buchama Mama ghetto Omukuru chairman Ado Mudumbizi Commander Ras Juko Chairman of Ras Uganda Team yange ya security bana security mwina abari wano ngamotadde Nomukuru Ras Ramadan Mutevi. Abakuru mwena ba rosters abari wano basebo ne banyabo ngakotadde ne mikwano gya ba rosta mwena abari wano especially members of the media. Mbaramusiza nnyo nenda musaya Rastafari. Ra! Ja Rastafara! Africa unite! We are the children of Won't you hear this song?